kanye ensonga enkulu ebyensimbi. Okusika omugwa wakati w'abakulembeze ba Rakai Moziri mu disitulikiti kwabalukawo oluvannyuma lw'okulemererwa okukkaanya ku disitulikiti Kave omujja eyaleetebwa oluvannyuma lw'omukadde yaliko okufuumulwa gye buvuddeko abasamba ekyotera wamu n'ab'e Rakai baanaabira mu maaso eyali akolanga disitulikiti Kave Sheikh Sulaiman Luyenda, kyokka ate ne bagaana okukkiriza Sheikh Anwar Kaweesi Mufti Ramadhan Mubajje gwe yali abawadde agirenga akolanga disitulikiti Kave ow'ekiseera. Kwa tukena kutuka ufutisa abantu betu gamba enable opinion leaders inachi bunena bali ya bawadi baitati na fatwadi tuipu tuini ukaya tukena kutuka ukumandi tufune conflict. Embere eno yafira kaba silamu ukulania wa muzikite echa waliriza polisi echotela okukakanya embera tino cha waliriza nabakulile vyo kulonda kuchitabe chobu silamu echa Uganda Muslim Supreme Council e Kampala Mukadde ngabakule mbedwa mshei Abu Bakari Ismail Were na abalala kugeza kwa kukanyi saba silamu okusula kufuna manya Mufti Ramadhan Mubajje kwa nalonda district kadha umuja manya nabanga agafunye kwa nasinzi ilokula ki okulonda kwangira tuzo muwo mukisa nalondo omuntu gwalonze ati nezibereeta lomulundi omuna oluvannyuma bakkaanya ne balonda manya abiri okuli Sheikh Mubarak Hussein Jumba wamune Sheikh Anwar Kaweesi nga gano Mufti Sheikh Ramadhan Mubajje kwalina okulonda erinnyanga n'okutuusa kati bakyalinza okusalawo okwe. Olwaleero olukiiko lw'abakulembeze b'obusiraamu nga bakulembeddwamu Sheikh Adamu Musa Kigundo basazeewo Mufti Sheikh Shaban Ramadhan Mubajje asooka ayimirize okukyala kwe okubadde okw'okubeerawo ku bbalaza ssabbiiti ejja olunaku lw'okwosa enkya kubanga waliwo ekiwayi ky'abasiraamu ekibeere kikunga abantu okujja mu bungi ku bbalaza basinkale Mufti Mubajje ekitali kituufu kubanga enteekateeka eno y'abantu balondemu akkirizibwa wabayo akawayira akamukako okulinda kumusanga ngazi naye bwe kabanga akawayira akamugamba ng'alina kusooka n'awuliza gy'agenda okukyala tulinamu ensonga zaffe tetusobola kutegeka mu kaseera kano okusinziira ku bajeti yatuweereza ate n'ebyenfuna nga bwetuliteffe. Bano bagasseeko nti mu kiseera kino district terina kave yadde n'omumyuka we ne basaba Mufti Sheikh Shaban Ramadhan Mubajje asooka ayimirize okukyala kwe okutuusa ng'ensonga zino zigonjeddwa era nga bafunye obukulembeze obujjuvu. Abasiraamu abalala nabo balina endowooza zaabwe zibatuwadde. Tunaba tumaze okwetekateka.